Agnes Nalubega w'emyaka 5 n'abaana b'okuli Jovia Nambiru w'emyaka 8, Kato Isaac w'emyaka 7 ne Sara Naloga w'emyaka 13 be bali mu ddwaliro ekiruddo nga bapookya n'ebiwundu by'omuliro oluvannyuma lw'okusimattukira watono abantu abatannamanyika bwe baateekera enju yaabwe omuliro. Bano batuuze ku kyalo Bulabakulu Emmanyi mu ssaza lye Busujju mu disitulikiti y'Emityana nga bino byaliwo nga 8 omwezi guno emyezi ebiri nga Nalubega yakafiirwa bba Kanyike George William ku myaka 78. Nalubega ategeeza nti yali amaze ebbanga ng'asusa mu ddiiro n'abantu abajja okumukungubagirako kyokka omuliro ogugenda okukwata nga mu ddiiro avuddewo ennaku bbiri emabega. Taata waabwe yafa mu gwamukaaga, kati kino kintuuseeko mu gw'omunaana. Nali ndyawo ekiro ng'omuliro gukoledde enju. Agamba gwatandikira mu ddiiro era ebintu omuli entebe, TV n'ebirala byonna ebyaliwo byaggwawo nga gwasinga kubookya nga banoonya ekkubo eribafulumya nga tebaliraba. Gwaka naye guva eno ku luggi, balabika baabomola enju ne bayiwawo amafuta. Abamu ku bavubuka abali mu nju batubulidde engeri gye baasimattukamu omuliro guno n'okutaasa abalala n'ebintu ebimu. Twabayisanga mu madirisa naye nga ono omukulu y'abaweereza aweereza omu ku omu. Yasooka omuwala omukulukulu n'addako omuwala addako era ati n'asembyuka n'akalenzi kuberako kasinga okuyisibwa obu. Bwe twaddukira ku poliisi baatugamba ekyo kibbo kye badde nga beweera obwewezi tetulina bujulizi. Nalubega yeewuunya okubanga mu bufumbo buno mujjawo yennyini ye yamuyita bafumbire bba yate mu kaseera kano abaana be bamuliisa akakanja. Mukyala w'omukulu yanina we yansanga n'angamba nkusiimye jangu ofumbirwe omusajja wange nange saali mubi n'enzijja mu maka gaabwe. Alumiriza abaana bamujjawe n'abalala okuba emabega w'ettemu lino kuba nti bamaze ebbanga nga bamutiisa okumutuusaako obulabe singa tava mu bintu bya kitaabwe omuli amaka n'ettaka. Abaana bali munaana ne Nakazi nga bajjanga wano ewaka nga baŋŋamba ogaanidde mu byaffe ekyabiyita bya kusaaga biveemu kubanga maama waffe yabikola. Tebaakomawo ne batandika n'okulya emmere ye n'okumutegeeza nga bw'atalina kantu konna k'agenda kutwala kuba eyamuleeta yafa nga n'ekyo ekiseera baviire nti kuba ebintu by'alimu nnyabwe ye yabigula ne kitaabwe. Tibiveemu tojja bibeeramu bya nnyaffe senga onoobigaaniramu obuzibu bujja kujja. Yennyamidde olwa poliisi okukwata abaana abo ate neebatankati tamanyi w'agenda kudda nti kuba bamuweerera okumukola ekisingawo. Maama Minisita Nabbanja ne maama Nabakooba, bakyala bannange mmwe mulwanirira abakyala muntaase ku baana b'omusajja bandi bubi. Ategeeza nti talina gy'agenda kudda nti kuba mu maka yazaalamu abaana 5 okuli n'abakyali abato n'asaba ekikwatako okumutaasa. Kati neebuuza gye ŋŋenda okulaga ng'avudde mu ddwaliro kubanga tukyali mu ddwaliro eno ekiruddu. Gye ŋŋenda okubeera simanyiyo n'abaana ate abaana nninabato. Asabye ebintu by'omugenzi bigabwe buli mwana afune ebibye baleme okubattira obwemage n'asaba ne poliisi okukwata abatemu ng'okunoonyeza kuwedde. Tutuuseeko ewa mukyala mukulu Nayiga Ellen maama w'abaana abateeberezebwa okwokya kyokka nga bano beerayiridde obutakkiriza nnyaabwe omuto nti okuzannyira muntu yoza nnyaabwe. Kitaffe bwe yali yaakafa yaleka obukadde bwa ssente mu nnyumba era ne bagula ettaka byo byonna byansangayo ku ssente ezo ezaasigala mu nnyumba. Ebyo ebintu bya nnyaffe bye yabigula. Ezo ssente ze baasigaza obukadde bwa ssente ettaka lye baagula gwe mugabo gwabwe baagujja. Abaatunda ebintu by'abaana si bibye. Ekigambo ekibali ku mimwa kimu tutunde tweyongereyo mu luvannyuma lw'ennaku 3 nga taata yaakafa baali bamaze kujja. Wawulira otya nga bagamba nti bawalabo be baakuma omuliro ogwo? Ekyo sirinaako ansa yaakyo. Omwana oli w'e Kampala oli baamugye mu Busiro bwe baakutte ne bamunona. Bonna ne babateeka mu kkomera babasoosezza maanyi. David Sekayombya yakusakidde gwe n'okulabukedde TV.